zino. Bane tuli wana ku deportation ya damam. Ono mwana muna Uganda yagudde ddalu. Buli alaba video na jitambuze amanya ga yekemigisha. Buli alaba video na jitambuze. It is the final channel being the no. Ngolunaku olwalero katusoke na maulire ganaku. Mwana mulenzi amanyikidwa nga Koko UG. Ono nga yayimba akayimba ne Irene Ntale yonajoli manyatu nkulowozaako. Ebintu birungi si birungi. Kirabikanga omutwe gwakyankalanyemu. Simanyo bambeera ya ssennyiga mukambwe obaki nenga bagamba amalira gatambula ebiragalalagala byamulinnye ku mutwe bwatyo naawenga mukoka yala. Naberanga tagatta bulungi era yeefuira kayagake. Mwana mulenzi ono yabeerako ebweru eyo n'akyapa nnyo. Naye mbu nno ekyasinze omumenya omutima we yakomawo ennyumba gye yazimbira maama we teyasobola kuzimba yiye. N'azimba ennyumba n'ajuwa maama we. Kigambibwa byambu sibirinaako bukakafu naye mpuliddemu. Kigambibwa baafunamu obutakkaanya olw'embeera ye gye yali eyisaamu bw'atyo n'agobwa ewaka. Ndowooza era biragalalagala bino n'abeera nga agobeddwa ewaka kati mbunno ate n'akisussa nga depression emuyitiriddeko embeera nga tagitegeera. Mwana mulenzi bw'atyo n'abeera ng'asangukira ddala naye nga yeetaaga buyambi aba yeetaaga kutwalako ba mu rehab okulaba ng'adda engulu kuba yali muyimbi mulungi yali very promising naye ebintu munnaaye kasita embeera eyo ebiragalalagala ne bituuka ku levo ng'ate bye bikufuga mu butuufu buli omu asobola okuvaamu kuba tewesigika bulungi ne bakaddewo bennyini basobola okwenenya ne bagamba omanyi omwana yayonooneka oyo. Naye ng'ebiseera ebisinga oba weetaaga kuyambibwa kuba ate omuntu mu mbeera embi ate mw'asinga okwetaagira ebiragalalagala because ye aba alowooza nti we bimukubawo ebiti yeerabira ebizibu bye ekiseera ekyo n'abeera nga alowooza bigenzi wabula ate ebikuggwako n'oyongerako bwongezi ebiragalalagala okigeraagalanya na kunywa mwenge. Bw'oba wano ng'okyali mu bbaala ng'otamidde oyinza olowooza ebizibu byonna bigenze kasita kukugwako nga bidda oba olina okwongerako osobole okwerabira. So mwana mulenzi ebiragalalagala webito ne biba nga byamwonenera future ye simanyi n'ebweru birabika byagaana n'asala wadde ssennyiga ono omukambwe ate n'ewaka n'atafuna kuyambibwa kulungi bw'atyo n'abeera nga embeera emutabukako kibi nnyo. Mawulire amalala waliwo akatambi kano aka mwana mulenzi Kemigisha si mwana mulenzi mwana muwala Kemigisha bambi nga naye embeera gye balimu ku deportation center embeera naye yamutabuseeko n'abeera nga omutwe gwakyankalanyemu eddalu n'agwa eddalu nga ffe tukiyita wano eno bannaffe abali ebweru ddala abali mu nsi z'abalabu ezo embeera gye bakoleramu si nyangu nnyo. Ojja kwesanga nga stress yokka esobola okusuula eddalu si buli agwa eddalu mbw'aba anywedde biragalalagala oba mwenge ne stress n'ebirowoozo ebingi bisuula eddalu bisuulira ddala eddalu singa oba tofunidde ddala kuyambibwa mangu. Kankuwa akatambi kano bagambye tukatambuze wonna wonna amumanyi asobole okumutaasa. So akatambi kaako akakemigisha mbw'ayogera Sophie ne Ereni ne komuntale mwana muwala mutoro amumanyi osobola ali Saudi Arabia simanyi bw'osobola nakumuyamba n'alisobola ategeera kampuni mwe yagendera gwe oba okalabye manyi nnabakyali bange bangi nnyo abali mu West eyo wemba mulabye akatambi kano ng'omuwala ono mumanyi bakaddebe alisi mumanyi kampuni mwe yayitira ebesobola okugezaako okumuzza naye ng'embeera si nnungi nako kankakuwe. Bane tuli wana ku deportation ya damam. Ono mwana muna Uganda yagudde ddalu. Buli alaba video na jitambuze amanya ga yekemigisha. Buli alaba video na jitambuze bambi famire ye sobole okutegeera embeera gy'alimu. Ayogera erinnya Sophia, Aleni,
katulamu oba bebani omwana mutolo naye tatumanyiwa kitundu kije yava buli alaba video eno gitambuze bambi family ye esobola okutegeera ebimukwatako tulano ku deportation ya damamu e Saudi Arabia. Video eno njikutte leero ennaku z'omwezi limeka asatu mu lumu omwezi ogw'omusanvu 2021. Tusaba buli alulira video eno agitambuze omwana ono asobole okufuna obuyambi famire yetegeere embeera gy'alimu. Nyongera kujukiza nti amawulire gano gakutuusibwako Dreamline Pictures 256 bakafuluma okukuba ebifaananyi eby'omulembe. Gendayo bakube ebifaananyi, birthday introduction, wedding, biki kwanjula byonna. Gendayo bakube ebifaananyi eby'omulembe. Mutufu omukolo gw'ogwogereko gambe mutufu Franka wankubye ekifaananyi. Wankubye ekifaananyi mutufu. Nkakasiza Dreamline Pictures 256. Banoonyeeko ku namba y'essimu eyo kubira omukulu Franka abasobola okukonekitinga n'otuuka ku studio n'akuyamba. We batyo, mu byensoma, tutambula ne bannaffe abake Garden Grove College Buddo. Sawa yonna gye bagulirawo okusoma OS 5 n'OS 1 osobola okusabayo ekifo eyo. Essomero eryo ddungi, embeera nnungi, ojja kusoma mutuufu tojja kwejjusa. Gega amawulire aga leero zanero bwano ku da final channel. Nyongera okukubiriza nti nno munaaye yongera subscribinga, yongera commentinga, yongera okulikinga. Channel etambule nawe yeesibidde awo naye kijja kuggwa. Simanyi oba ssenyiga mukambwe oba Wi-Fi baziggyako bamulabira ku mirimu naye nga ekintu tekitambula bulungi, views tezikyawera bulungi, simanyi lwaki sikyabanyumira. Mumbulire ki ekiriwo, nja kutereezaamu. Hizo final channel binde no. I'm out. Oto banyo nayo jja kuchikuba, ojja kuchikola kakasa bajja kwewunya. Nandi kiba kiroto. Chemba kugamba nti chula wange chiloto can come to reality. Stolen el alcohol, you were granted the victory. Chola bange chiloto can come to reality. Stolen el alcohol, you were granted the victory. Nakera kumachane dandi kakapira, nakachanga nyera mugolo nevasoma. Nakona zisevu paka Uganda kuchika mbuza nzani. Nemiso nyango, ono mwana yali mugeto. Nakubaka goma paka weka kwata yo. Omubanda kati yali mupalamenta tesa mbuza nyoyo. Obichagulanyi, ono yali yakowe jogo lya bazungu. Okumira pedha idawo ye ya rwana wo. South Africa yamala na jinunula mbuza nyoyo. Nelson Mandela, Muganda wange nkulaba kuboda. Sisto tunda katala wano mchibuga. KCCA eba yiribia na yero echiriba. Oja kwa sevi, nesupa market yolizi kola. Chola wange chiloto can come to reality. Omwonge zita kusunza kayanzi ko. You were granted the victory. Chola wange chiloto can come to reality. Castolene la call. You were granted the victory. Oja wangula kumana somango tambu zebigere dokwa musubi kubanange na chikola kungudokwe na tambu lirambita konevu gasasula peni chovola banna wangula mu Uganda temali mumidali akiba yanduka ya tisa na wazungu yakulawe kuberireta kune midali kiprotichi wangu wangule nchaye kwangu wangula ida mindada oyo ya chikuba waluwe vya musoba kevi muya vikola enyonji ya zibusa satellite ya zimba business ya zibiza abanansi kati fetu kola. Dokita Matthew Rukwiya oyo ye hero yarwanyi sebola teyatiri abantube wachidyo kufira kudyute osajja wakatonda teye kala kasa kanaka imba kako singo madhato bana abana bajaja mwebale kulera basukulu abasomesa mwebale kusomesa gwanga abafuza abateri antama nebateseza abantu bye babatuma banadini abatu liowe myoyo. Memutu yambo tukilize biroto bino anti chola wange chiloto can come to reality. Olimu wanguzi castola melako, you were granted the victory. Chisoboka chola wange chiloto can come to reality. Oluna kumoja chikuwa castola melako, you were granted the victory.
Anti, muganda wange vamusiba kapapula. Olumu kafunana yoku singa kakuba. Koze samanyi vamubia chansi. Sende bakola nkole life kuyiriba. Nze ndabide nakumu wapu kamingi. Olinya ku stage na yete basasula. Na yene medeko maiki jinyweze zandishua one day. Nja kungula. Kana kayimba kako gwatoba ne dunia. Okola waka yelo lumu basudia. Nemela kongo kunganya koini. Luliboro no signing a cheque. Mama yanjigiri zokola. Jeja yambo vukumingiriza no wekanya. Bendi kata kata matresi ne ngonde. Lakati nemete kumaiki nsome sankutabira. Chula wange chilo token come to reality. Batu itaba yaye. Castole melako. Yoku yimba te mwisende. Esebe kule mye. Chula wange chilo token come to reality. Emono kaduvuga. Castole melako. Batu ita kumikolo jawe. You were granted the victory. Wamala netuchikuba.